Gegwanga liri muketele kerele kukulo ndoku mweko kwa bidi ya bidi mukaga. Ebbugumu lya byobufuzi lyeyongera buli lukya naddala mbanna byabufuzi mu bibiina eby'enjawulo era nga n'okuwanyisiganya ebisongovu nako kweyongedde. Emirundi mingi banna byabufuzi mu bibiina ebivuganya gavumenti bazze bafunanga obutakkaanya abamu ne basalawo n'okwabulira ebibiina era nga kino tekitaliza bibiina nga UPC, DP, FDC nga ne mu kibiina kya NUP embeera eno etandise okumeruka. Forum for Democratic Change ky'ekibiina ekibadde kyakasemba okwekutulamu ebiwayi ebibiri. Ngoludo olutuula e Katonga Road mu Kampala lulumiriza lunaalwo lunajja na nkumbi okufuna ensimbi okuva mu NRM era ng'ensangi zino batalaga eggwanga okwebuuza ku bannakibiina ekyokuzzaako nga basinga babategeeza kutandikawo kibiina kipya. Waliwo obutakkaanya obwabalukawo mu kibiina ki NUP nga buva Kasiima Kawebwe w'ekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba bwe yali awummula emirimu gye ng'akulira oludda oluvuganya mu Parliament. Ekyatabula omukulembeze wa NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu wamu n'abakulembeze abamu mu kibiina. Kino kyaleetawo okuwanyisiganya ebisongovu era nga buli ludda lulumiriza olulala okuba n'ebiruubirirwa ebikyamu eri bannakibiina ku mitendera egy'enjawulo. Olw'omukaaga lwa ssabbiiti ewedde ku mukolo ogw'okuziika Pascal Ssekasamba ku kyalo Mmanja mu disitulikiti y'e Lwengo, omubaka wa Kimanya Kabonera Dr. Bedi Mwanika yavaayo n'ayambalira omukulembeze w'NUP maaso ku maaso olw'okulimiriranga bakulembeze banne wamu n'okubatema enteega. Ono yanokolayo engeri obukulembeze bwa NUP gye bukuttemu ensonga ya Honorable Mathias Mpuuga etaalimu yadde obwenkanya. Ekyokubiri mukulu Kyagulanyi, lekera okutta abakulembeze bo. Ono Mathias Mpuuga mukulembeze nga naawe gonja mukulembeze. Mulekera okuvuma gwe bayita Katikkiro. Njagala ontunuulire mukulu Kyagulanyi. I have never done that. Abaana batuvuma baana bo. Abaana batuvuma Kyagulanyi baana bo. Mukwanukula, Robert Kyagulanyi Ssentamu yategeeza nga ye bw'atalina kizibu kuwa kitiibwa Mpuuga olw'ensonga nti ye yamufuula kyali wamu n'ababaka abalala bangi. Mukadde wange Dr. Bedi nsonyiwa nkuddingana naye munnange nze okusinga okwagala ku Honorable Mpuuga ye nze namulonda okubeera Deputy President. Yenze namulonda okubeera leader of opposition. Inze namulonda okubeera commissioner. Inze nawe nze nakulonda mukadde wange. Namulide mukulu Kyagulanyi ngayogera ngabo yatutwala nene nzijukira nti ne mukulu we yalimu Nyanzi ne mwanyina yalimu Egomba kati gwoba gwotwala abantu mu Parliament. Wayagala dibwani kokusinga Nyanzi. Wayagala dibwani kokusinga mwanyoko Egomba. Kwana yewa muwakadi ne Nyanzi wa muwakadi wachite wabatwala mu Parliament. Wabula abatunulira ensonga balabudde ekibiina okwanguyira okugonjoola ensonga eno nga tennasajjuka era nga kyandivirako ekibiina kye NUP okwabulukuka nga bwe guzze guba mu bibiina ebirala ebiri ku ludda oluvuganya. Ekyo kivudde ku mpisa ziri ze nkugambye balowooza nti ebibiina byakukozesa na kifuba. Tuyina okufuna ekibiina ekiyigiriza abantu ekigendererwa. Kati ekibiina bwe kitabeera na mateeka n'abakikulembera ne batabeera na mpisa, kati olwo ekibiina kiba kisaanidde kyolekedde okusaanawo. Oba abakulembeze basaana okukkiriza nti ebibiina bino si maka ga muntu, ebibiina bino biba by'abammemba. Wanlera we tusinzidde ne twebuuza kiki ekireese embeera eno mu bibiina eby'obufuzi ng'eggwanga liri mu keeterekero k'okulonda okwa 2026 mu pulogulaamu Amaaso ku Ggwanga ng'ekubirizibwa Stephen Dunstan Busuulwa ng'ali wamu n'omubaka wa Mawogola South era munna NUP Honorable Goretti Namugga, munna Nkyukakyuka Honorable Mbaraka Munyagwa, omutunulizi w'ensonga Honorable Charles Rwomushana wamu n'amyuka ssentebe wa NRM mu Buganda Honorable Godfrey Kiwanda Ssuubi. Webali nyo Stella Nandaula habe tugenda kuba mutochi kubaganya birozo kuki ekivako ekivirideko butategeragana mu bibiina eby'enjawulo eby'obufuzi naddala mu kaseera kano nga buli omu alina kyalubirira. Mpozi mu byaliwo e Masaka waliwo n'abamawulire bagweta Masaka abeemulugunya nti security eya Honorable Robert Kyagulanyi NUP yabayisaamu ensambagere n'empi n'okwasa ebyuma byabwe ne babawa ennaku bbiri okwetonda n'okukola ku bantu abo. Naye olwaleero basifuniza ekiwandiika ba NUP kimpeeko oba okirina nga bagamba bamaze okukoza okunoonyereza